nso gwenina bamuzala Bajjo mukono ebijja sibisimenti ngaawo waliwo yambukira yagano bisimenti nagamba nti ayagala abaana n'abazzukulu balabe amalalo sibasimenti ande njagala tugende wa Mickey Wine ne Pretty Nicole yakoze video ne bannayuganda bano ateekamu Pretty Nicole nga bannayuganda banta makadima bakutamachi Pretty Nicole yani Pretty Nicole ye mwana atatuula P7 mwala alina omubiri omulungi okusoma okwalema musomo gwalema bannayuganda okumanya muli babi nnyo kanjogere empola tobayita bawumba tuutu kanjogere empola abawumba tuutu okumanya muli babi nnyo Pretty Nicole bwe yalemu okusoma temwavaayo kukivumirira Pretty Nicole bwe yakwala video n'abalaga olukudi olukadde ekikudi sindi yalina olukudi Pretty Nicole alina kikudi Pretty Nicole bwe yabalaga ekikudi ekikadde temwavaayo kukola ki mpuliza kati matugende empola omwana yeeyambudde mumulese omwana aganye okusoma abamulumirirwa mugamba nti mulumirirwa abaana muzzaamu bantu mpisa simanyi omwana w'eggwanga ne minisita mulamba n'avaayo tewali yalumirirwa Pretty Nicole mukasera wandibadde beetaagira obuwagizi bwammwe mwandikondemiza Pretty Nicole okusindikira omusajja ebifaananyi by'olukudi olukadde ekikudi ne mukondeminga Pretty Nicole obutadda ku ssomero mwasirika bwe yafunye akakisa okubeerako Vixen mu video ya Mickey Wine mwagufudde musango omuntu bwe yeeyambulya n'olaba ekikudi ekikadde n'okubeera Vixen kadima wadde gwolwawo okutegeera ku luno kyekisinga obubi nyambo kibuli abawuliriza ku gundi ku microphone yo mbulira yogera mbuuza ggwe katulaba yeeyambula naye gwe okunti obola ofuna sikutyobola gwolwawo okutegeera sorry nkyogedde kakati olaba yeeyambula ne mutavaayo kuwoggana n'alemu okusoma ne mutawoggana bwe yafunye ekyokola kwa Mickey Wine empisa teyeesigama ekyo nange nakitiddemu Mickey Wine empisa takolaki era Mickey Wine kansube nti ayamba omwana ono si muto tali under age oyo mwana ayinza kuba aweza emyaka 25 nga tetumanyi nga yagijja omwana akola ebintu bya myaka 8 kati ze bannayuganda mbagamba Pretty mu mukolo mumuleke akole byayagala babadde mu guyimba tegunyuma ekintu kyokka ekyatulenizamu ya Pretty Nicole mukifudde ensonga ate Mickey Wine oli muganda wange ogenda kunyimbira ku kivulu kyange ejjinja genda ofuna abawandiisi Mickey Wine mu kopita yagala kujjako sente zigula nnyimba nagamba Mickey Wine ayige okugula ennyimba ne kati aba yabadde afunye chance ya Pretty Nicole wa Pretty Nicole yayogeza ko oluyimba ekiyimba kifu kizibu Mickey Wine yafunye chance kubanga ekintu kyokka ekyatulendize mu luyimba yabadde Pretty Nicole nga lyrics sizitegeera Mickey Wine wakava mulungi genda ogula oluyimba oyimbe bulungi otegera bulungi kadima kubanga nalabijjo internet yonna mbu Pretty Nicole omwana muto simanyi Pretty kakate mulina bya kyokka nalabina bire ebisirusiru ne kyagulanya alabi nze mbera kyagulanya olimba lolitaka nkuteeke mbera kyagulanya bine ebintu mbivaamu Bobby Wine vayo yogere ku nsonga uli abantu bamanyira Bobby Wine vayo yogere ku nsonga ya Mickey Wine a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Otegera bulungi kadima. Kubanga nalabijjo internet yonna mbu Pretty Nicole omwana muto simanyi Pretty kakate mulina bya kyokka nalabina bire ebisirusiru ne kyagulanya alabi nze mbera kyagulanya bine olimba lolitaka nkuteeke mbera kyagulanya bine ebintu mbivaamu Bobby Wine vayo yogere ku nsonga uli abantu bamanyira Bobby Wine vayo yogere ku nsonga ya Mickey Wine lwaki omusajja omu mutyoboola nnyo lwaki omusajja mu mutyoboola nnyo just bamugambe kati baagala yogere ku nsonga ki kakati ayogere ku Mickey Wine kati mwabatamanyi kyagulanyi kino nkyogera kiva ku mutima gwange nga sikitiisa kyagulanyi ali mu level za President Museveni ali mu level za Baluto tuleme okumubalira muba kyagulanyi ali mu level za Bamukapa kakati level gye mutwalirako kyagulanyi mbana embegayiridde tali ku level za Pretty Nicole na Mickey Wine mwe bakafenyera ebbuga mwe abali ku level ya Pretty Nicole neki ne Mickey Wine ebitamo biteeka mu Bobby Wine okubeera muganda wa Mickey Wine teyazza musango ompuya bulungi kyakugamba kyagulanyi n'oba tumwagala muwe ekitiibwa obanze sivoola muntu yenna
Ompulisa kye nkugamba. Kakati nalabye ebintu ku social media. Babi Wine bw'otofaayo kwogera ku Pulita Nicole, kale n'otunuulira n'ekisange ekyo nyiza okikwata amatayi n'ekitundu. Lwaki? Kubanga basiru. Pulita Nicole talina kye yakoze kibigena mu video ya Mikoa. Kwa Pulita Nicole yaseguwala dda. Bakiyita musege. Yafuuka yaseguka. Yakola ki? Yasegewala. Era Mikoa ine talina musango. Mikoa ine talina musango. Yabadde awa mwana kyakulya. Omwana ono nga muto. Uli ya Mikoa talina musango. Yabadde awa mwana kyakulya naye wakwanyinza okuba yaliriddemu n'ebirala. Ate gutali musango. I'm not so sure about that. Bamuyita mpiso teyeesigama. Miki. Miki, genda ogule oluyimba, odde mu studio, lekera okwo ebiyimba by'owandiika byaggwako. Leka nkuteeke mu simu bi. Terwanyumye. Oluyimba lufu nnyo. Ate oyo omwana alina talent Miki Wine. Actually mu family ya Bobi Wine omuntu abasinga talent Dax Vibes ne Eddie Yawe. Ne kuddako Kyagulanyi ne Miki Wine. Dax Vibes ne Eddie Yawe bayimbi. Ebyaddala mu family eyo. Kati omuntu talent wange musajja wange Bajjo bani yeye byagaana. Yabiva namu. Kakati omuntu abasinga actually Kyagulanyi alina talent yamanyi kuba is a composer. Kyagulanyi muwandiisi. Kyagulanyi awandika lyrics ezinyuma. Ompulira bulungi nkugamba ne Miki Wine mu bantu bonna abo tasobola kwewanda. That's why Dax agenda kuyisa Miki Wine. Ti Dax agule nyimba. Dax akola bezirimu amagezi. Ompulira bulungi nkugamba kadima. Nyono Miki alina omululu mungi. Alaba ngokuwa nisendwa akakadde lutalo. Chukanga akyalina otusanyalaze twalongi. Eyo video ya Pulita Nicole yakoze yabwe tena lulimba tena kiro gina mwana. Yabadde Miki Wine. Alina okugula omuwandiisi n'akosa ki Pulita Nicole amawulire. Kuba Miki Wine ye mugezi yeekutte ku bitrendinga. Pulita Nicole yabadde atraining anakira ne kuluto. Ate Pulita Nicole alina ekintu kyazimba. Yamanya nti okusoma sina magezi ga mu kibiina. N'akita. Kati akozesa figa ye. Era abantu abasaasira Pulita Nicole bensaasira. Nti bebasasira tebabimanyi. Omuntu watuukira okuweereza abasajja ng'ali mu skando za nudu. Simanyi akira mu mweereza nudu. Simanyi nudu babiyita bati. Nudu si. Kakati yo ngo musaasira otya. Kakati bano babbulwa bikolwa. Manyi ku internet ndiko tulinako abantu bayita babbulwa bikolwa. Bwafuna yake yeekwatako ng'abuukirako. Internet abantu bali aido. Bino nze mbyogera tono nkola ki. Kase mu Miki Wine atadde atya lwaki bwe yeyambula tuwavayo kondeminga nga Miki Wine we yamukoze. Ama Miki Wine talina musango gwe wakoze. Babula Miki Wine tuyamba oyimba ebintu ebinyuma. Nze nkufuna na kuyimba gutakola ki? Nekya Pulita Nicole si nsonga. Era Miki Wine genda maaso okola ebintu byo. Ne Pulita Nicole talina kye wakoze. Atulize mu nnyumba. Akayimba keeko. Kayimba si kabi. Kankuteekemu. Yoyo kekali mu Pulita Nicole. Chake biyimba byo nawo. Akayimba mudu zifanga tuli yasengese Miki Wine yabadde ngaayogera naye. Sisubira nti yawandiise. Bamuwandiikira. Amadu yabadde agatadde kamina ka Nicole. Nix nezibula. Miki Wine naye wamazeemu ama. Miki Wine ekiyimba kisanguleyo. Miki Wine ekiyimba kijjeeyo. Ekiyimba mudu zifanga singa watunulira akabina k'ekyalo. Ali mu mudu zifa. Miki Wine oguyimba gujjeewo. Bw'obanga gwe muzadde we. Bw'emanga nze muzadde wa Nicole. Muleka n'agenda n'ensi. Nicole mukulu. Gumanya abantu be yeetikka. Okwetika what do you mean? Kali Miki Wine yeetikika. Yabakoze bukozi video. Gotofaayo kati in case. Kati omuntu watukira okwemula mu video mwe kyamuyita mwana muto. Bana tulekerenga okudictating as future z'abantu. Naba baoganira Pulita Nicole mwali mwagala kuba badokita. Ulida. Badokita batya. Mwali mwagala mubere badokita, mubere bapayo bintu byabalema. Kati mwabale mwamusalira omutya Pulita Nicole future. Byengamba aba. Omulese ensemu. Nze mbanonya ikisimu bampane mu ntegeera. Amayika dima mwino obuzibu obwo. Kati eka kyogamba oyavuma Miki Wine. Tiyeta yagala kuvuga nnyonyi. Tali ku TikTok yasamide ku Miki Wine. Kati kagwe future byakulema. Ne Nicole muleke. Anonye future ye. Singa gwe walina amagezi avuma Nicole. Wandi batoli ku social media ngo ogana bwogani. Kati balizo ninga yango kitegedde. Njiwulidde. Ero ina abaana bo bakulimire school fees zikubuze. Ne oli commentinga ku Pulita Nicole. Oyo Pulita Nicole ayinza kuba aweze emyaka 3 nga tetumanyi. Kakati kino ekibuuzo bantu. Mpuliriza bulungi bye nkugamba. Kakati abantu ba social media temundekerawo okumala ka Pulita Nicole emirembe. Muleka akole byayagala. Muleka akole byayagala. Siku wamuleta mu nsi. Si mwana wa nnyoko. Mukama Katonda yamuleta yamu. Soko yamba abenganda obali bubi. Soko ofune ekyo kuli okomentinga ku Pulita Nicole. Baleke mukama mukonzi. Bagenda okuza bulungi abaana bafuke ba palioti.
agenda ofune bayinginia mu kikaacho babirako ne batuwoganya mu mwana muto Mickey Wine ateeka ati omwana mu video mwana muto gw'omuzaala wawudde nnyina agamba nti mwana wange muto mbadde mmanyi maama wa Nicolo yalina okujja ne complainti nti Mickey Wine omwana wange yamutadde mu video naye omwana musanyufu Pulite Nicolo akola kyayagala sigwa omuzaala ekisinga n'okunuma okimanyi ebiwoggana nga bivuma tebisobola muwa kyakulya mwana muto Mickey Wine ayinza kuba yamwaddeyo emitwalo ameka kuba bukopi bwa Mickey Wine ayina okuba nga yamwaddeyo ameka ntegesobola kuba abiriko ayinza kuba yamwaddeyo 2 kakati ku internet okufuna omuntu akuwa emitwalo 10 kadima lutalo naye ebyo ebisinga okuwoganda okutandika okutegeerera abantu engeri gye balina otambuzamu obulamu bwabwe mulekerawo okwefuulamu aba internet okwefuula nti mwabayigiriza abantu engeri gye batambuzamu mutambuze obwamwe nga bwabalema Pulite Nicolo tomukuza muleke aboneebone kuba nawe obonaabona gwe kyogamba wali toyagala gwe kuba payiro lwaki oli ku TikTok okomentinga bintu ekyana bakimazeeko eddembe bakifudde ensonga omwana ali mu kuyiya kawogoke yoli yawolongoka dda ompulira bulungi kyenkugamba befuula abamumanyi baliyita bbulwa bikolwa kale mweso gye Pulite Nicolo ne Mickey Wine tolina musango gwe wakoze akumanyira ina musindike wa Bajjo ze bampita wanumani ame siti ya bisirusiru siti ya bigwagwa ndi ku radio tolina kye wakoze Mickey Wine genda maaso kola ne video endala va ku bino bi social media byalemwa mu Mickey Wine vayo wetonde mu Mickey kumanyoko akwetondera mwana wanyo kusoko sindike na tena kenda kusindi sorry kakati akwetondera mwana wanyo ko Mickey Wine go muzaala go muweche okulya go amwandikidde oluyimba go wakoze video vayo wetonde nebi na Uganda bye weddembe vayo wetonda chenjala ekiruma kati mayiro akyennugo ebiruma lokuba Nicolo yabadde mu video chiga mama azena andi badde ate byakula bubi ebisinga bamulimula mwana wa nyina yanga girl ki lwaki we yeyambula tebamulumirirwa lwaki bamusonda school fees nadda ku ssomero lwaki tebamuweereza emitwalo 10 buli kumacha toddamu kugamba nonsense oyo Mickey Wine yakoze eki musolwalira ku bantu balabo omwana biri kuno ennaku bye bigagga kale singa yabadde kapiteni Mike Mukula naga Nicolo okoze bubi sandizemu mukula naye akulumira naye kenyini anoonya muwogo anoonya kyakulya atakuwa lwaki ye yalemwa kati ye tayagala kuvuga motoka bagamba tonkuba ati owolereze byekisiru bagamba nti lwaki Mickey Wine mu nkanga zonna lwaki yalese ono the dancer Megatron ono mwana zina Rita the dancer ne babeera mugambye Mickey Wine yabadde anoonya kitraining nga Pulite Nicolo yagala Ghana ya trendinga leyi yatunza video oluyimba inakyo omanyimu golaba oluyimba lunyuma neto yogera ku Nicolo na luyimba okimanyi oluyimba lwafunye views okimanyi oluyimba lwafunye views nyingi okimanyi oluyimba lwa Nicolo for the first time Mickey Wine agenda mitwalo 2 lwa Pulite Nicolo era Pulite Nicolo genda maaso ne kalyayo wamma tebakutiisatiisa wane sebakutegeera nabenjala ebaluma toda kufa ku bino bi social media ino tebiina makulu biri awo nawe bisunga Pulite Nicolo bwali Pulite Nicolo funa nzikuyo funa babisirimu byo ojja kudduka nawekka teyagenda kugulira ddagala obulamu buboto waba kudictatingira bulamu wano wantu kumanyira bimanyira nnyo kati go setting example ki zaga ku setting example kati Pulite Nicolo nkubulira kola ekinyumira obulamu bo bana bakumanyira nabo bali bubi enjala ebaluma n'okukusiga gwafunyeyo n'ataano ga video kuno kuliko n'akukomenting ogenda ozirinyisa ssente ojja maliriza oli mu kakadde oyabise ndabasema yabika nagambye mmeka zasoose ana mutto nagambye mmeka sente wagambye abiri kati gwe wakundabisa n'olinnya 3 wuyo oli kwata nje badde mistake bamwadde 3 mukono bamwadde tugale banaye njagala tugenda gerake wasindi asindi mwanguwe waliwo omuntu gwe bayita translator ange ntimbuuliza Bajjo omwana Sindi yamukola kimu paati 1 wawagira nnyo Sindi n'okuba n'enduulu za Sindi mbadde nsaba Sindi baby ne Spice Diana muno n'emmere yammwe Professor Bajjo katandike tusimbule malekomawo tugende tumalize Sindi ne Spice Diana bamuyite bamuwe ande mbadde nkugamba bannange nga ndi ku radio linnyo mbadde nyombera ku TikTok si buli musiraamu nti yavumye kabaka ekitongole ky'obusiraamu tekinavaayo tulina mufti tulina abakulira obusiraamu
singa bakoze statement kabaka yandibadde vital naye omusajja yali muzikidi gwe nayogera ebyekisiro tumuvunaana nga ki si buli muganda yatunda federal si buli muganda yali mu struggle olukwe si buli muganda yali mu kabaka olukwe natuka n'okuwanganga kati abaganda bonna bawangangula kabaka njagala mubeemu amagezi abantu abawuliriza Bajjo nze ndi professor omuganda bw'akola ensobi evunanyizibwa ku yenga tetujja mujjako kuba kya muganda abaganda milioni 5 tebawagira muntu kulyamu munnerukwe omuganda omubesodi mulondo bwe yatunda federal buganda yona si yatunda ki federal kakati omuntu bw'akola ensobi mu ddiini yo bamugwanga lye eggwanga lye liba likoze eki kuno kubaddeko ebiwumba tutu ku tiktok babasiramu bavuma kabaka toddamu kutyobola ddiini ya muntu yonna ziragambye tyobola Museveni nga bw'oyagala tyobola Kyagulanyi nga bw'oyagala tyobola Lukwago nga bw'okola kikuba bannabi abeki naye kabaka n'eddiini mubajje mu gamwagammwe kale bwampuliza ku radio totyobola eggwanga ly'omuntu totyobola eddiini genda maaso njagala tugende Sindi abagizi ba Sindi mwangweko nakomye nkugamba nti bantu babu Spice Diana Sindi tetulina budde bannayuganda bampuliza ku BTF nze Mukasa Alifunsi sirina buzibu na Sindi alina mutima mubi kakati okakasa kyenjuga nazya nemba wa scenario nemba gamba Sindi omutima gw'omubi akana kamusaba drop kasidiki voko naje kama nzize nga nkyogera nesiyogera kwa akana Sheebah nagenda kusikai nagenda ku Serena Sindi nagana okumuberawo ku lonchi ye Sindi nagana bulufiri eddewo bali balese ekirowoozo okuzawo bulufiri Sindi yakola ki yagana n'okuyimba soje mwala ba ku Serena yatwala emyezi 3 ng'abonyabonya promoter nga tayagala jjake yakomewo ne Lilian naye Sindi jukira yali afunyeka kubanga Sindi yagana okuyamba banne jukira Sheebah yeyamba Sindi okutuuka awo wakola ki Sindi yali aweddeko Sindi zinampangisa kula bonita mwe n'abaala baso nafuna abantu babiri nze sogera ku muyimbi gwe sipangisa ne mutwala ejjinja ku kivulu kyange ekyabusoga bwe yavaayo abasoga batono yamutunuulire buza lagadi Sindi ne mutwale ku gundi era sho n'ensala kakati ekisinga okunuma ku bana abantu tebapangisa muyimbi tebamuteeka mu ssente nga ffe bapromota bwe twogera byobera ku social media kuwoggana kati nze Sindi muwalanire ki wakiremena wano she yamusaze Germany yagenze eka dotwala yoka dansa Sheebah bwe yatambulanga n'abazinyi be Sheebah atambula ne bamanager be Sheebah atambula n'abantu abamuyambako n'abalinyisa ku nnyonyi okumanya akakazi akayina omutima omubi kagenze Germany she ya flopinze babadde banga promoter nayogedde naye mwabaddemu abantu nga 5 ne edit neegaana bapanze Photoshop sebo sirika tebisobola kufuluma ebifaananyi kwaso yaganyi kati nanzi naganya abantu okugenda Germany nti Katonda gwensinza nze Bajjo yabonyabonya akayimbi kammwe bwe katadde ku drawing board nga mubera kuno kwasamira ku Bajjo babayimbi bakama ziyenjogerako ne musoka ne movement ne mala nepangula bwenjaga mpule muyimbi kiko nali nesimbyemu natalaba kumanyi ga Katonda kimu ekinera liki sako sirike na mwagala nnyo omanyi lwaki namwe kubatteke nze mbera ku mazima njagala mazima kati tukola funa studio onako loli kola ebyekifere nze ndi kwabya kuba nange oli wadde mba okunja byanga nkoze ebyekifere amazima genyini so yasaza omukazi jukira yaganza eka neyezinya yekka nga teyamulaba ne audience baganyo giraga bali ku internet namwe abayimbi bana abawagiza babera ku internet ne babawogawo tebalina makulu that's why nze sigenda ku social media basi Bajjombega Bajjo munyampi strategy mpula kyenkugamba nze binyumira kubanga manya ababyogera tebalina makulu kati bawagidde Sindi ati jukira abantu aginga buli kamu ojimanyi weekend yabasibe baatidde okuntaginga ku soye Germany oyo tasobola kukola so naddamu n'afuna paka ng'agenze mu church oba nawanika emikono ku round about ewazana najja nangamba Sindi alina okusaba essala bweti ayi Mukama Katonda neyambulako ekyoyo ky'omutima omubi ntandika okwagaliza bannankadima nga toyagaliza tasobola kimuteekako kikolima katasobola kufuna abantu tovanga akadidde mu upcoming naye Sheebah lwaki aprosperinga lwaki Sheebah agenda mu maaso mpulira Sheebah ayagaliza ne bojjanga owunya olususu Sheebah akwaniriza kyovulanga Sheebah agenda mu maaso bagambye agenda gula private jet bwamala okuzaala omwana komawo n'ennyonyi ewaka kati kyetambadde ngamba Spice Diana nti nze bwe nzija ku radio kwogera kusikogera nga kati ze Sindi nasonya obusonyi omukuba nsobola okuba Sindi n'akaba natafuluma na nnyumba okomeka ku baana kati mubuuze oba kubira Butcherman esimu akubuulire Bwino gwe nasirikira kati naye ndi muntu mukulu mbakubamuko buno bwakungulu sako mpulize mbakubamuko buno bwakungulu kwanze siyingira lutalo nga sina plan A plan B plan C mpayo lutalo lumukadimanga nalwana ne lunema
nze ndi wanumani njukira nako olwabasamize saluwangula kulamuni yabulirawa nze singira lutalo yaze ne unyabata bwana ne Bajjo singira lutalo ne siluwangwe kati yafunye omuntu omu n'ekitundu Germany n'akawaleka ak'omunda kabadde kakubiri video singa zalumye dda singa bansekerera singa Germany bampuliriza bali kuno bagamba tatuwagira kantu ka mutima mubi nze mpuliriza nze tali muyimbi nkidamu kadima tali muyimbi alina kuleta mu nampangula okuba abayimbi sikubakuba mbajja mpuliriza ale gwa bategeka kati bona abakuba ne bagona ategeka ki bali ne sikini ngena batimba wa jinja bapalaso tugenda jinja gotimba ali sikini ngena mutimba ata ino obuzibu twaddawo kasonze kasotegere ensobiyo kati ensinjitidde kasotegere ensobiyo kadima nze kasonda g'ekibuli nga nange nze ndi wa kibuli kati muno obuwagizi bwa Sindi mbulaga kibuli mbulaga ne munagenda mu America temujja funa wadde omulema toyogera bwotyo jaswala mpuliriza kati yabafunye Germany ngaye mama singa njogera ayayaya buntaginga yabaddazi na buzinyi ngabuka owekikuta lumpita wa kikuta obambulaga kolero mbulaga nti sina kikuta mukulu mpasi tuli ku radio mukulu sebo nani kikozeko wana ku video sebo mukulu kakati genda mpo so ye Germany kale zene unyawata bavuma Bajjo tamaiti ni Malawudi bakubuza nga define Bajjo nga Bajjo is a type of Malawudi kwandi mutende ne bipolar nchongerako ana nyizo kuvuma maika de muntu watakuvuma toba kakati ulinga ato musirusiru katandisa kummanyira ate magatono kasajo katandisa kummanya nange ntandike ndi bipolar is bipolar a bad word uli musiru define for me bipolar kitegezo omuntu adistoti ndi mulalu kiki okay I'm sorry Bajjo kati bichi byayogere netonza anti netonze kakati abagizi ba Sindi mujja kuwogana mujja kubera ku social media mujja kuwulira obusungu nze bampita Malawudi Bajjo ate nze njogera ekino mbanga ati mpangula kubanga ebyenjogera bibera ku mazima nze sina gwempalana ne Sindi wanakoma one bwana wanika emikono kusawa ya Queen nga yeyambuda akalega tutasobola kikola ajajiwanika pozi ngarogena sonywa musomo agenda jiwanika bwana agendeza na kulangu ya bawu nebiwagizi byebyo bisine biga nti Bajjo nsonyiwa asuka kwetonda Katonda Sindi akola ebintu bisatu ati di professor asuka ejeke ekitibwa kya kabaka king herself agende neje maso ga Katonda akyuso mutima gw'omubi yetondere Bajjo lero tamye mbagambye sozo na mujja kuwogana muwogane munyige nabalazeke Germany wanumani amajimani no muyimbi gwe nakubya kama njeranga baleka wewane ekyabadde kakati ata kumanya mukaso yo mubi ne ka dancer yaganye tolewa de ka dancer akamu yali nyeye kenyonyi just kati air ticket bichi kakati nywe kadali mu kusonda air ticket ye mukomya w'ekivulu kya Philippines promoter jabisa so kakati promoter ataso okuwa balance ngate yafunye negwere kye Germany abado kisubira kubanga kye Uganda kati Sheebah yagenda tu yafuna abantu Germany nobulu abantu 10 kali yandifunya 50 kati bali mukola edit okumanya so yasaze kumalo gabwe singa bagitadde live kadi bawulira bakusimu singa bagiraze live tali kintu kiruma muyimbi ngakola show nekola ki ne flop nze neunya n'abayimbi abayingira Bajjo nze muntu abuno buvumo bwa TikTok nze Bajjo nze ndi kivumo kyolanga ntutula kivumo nze kenyini ndi kivumo ato mvume kado vume ekivumo kakati Spice Diana nawe wetereze yetereza tali oyagala kwa okana manager Roja wafuna omusajja gamba yawukana ne manager togeza n'okola ensobi eyo mbadde Spice Diana twali tulabya banene emirembe engalo to zanyisanga entuyo z'omuntu akusitudde yo Sindi mumaze ekijjawo mulete video Spice ogambe yagala kola atya Sindi mumaze Spice ogambe yagala kola atya Sindi ndozola Sindi mukoze eki okay kati Spice Diana sagala obenga Sindi okoze ebintu bingi ne manager Roja tuba bookinze shows nyingi muguze bye mugula ne manajani togezana yawukano yo muvubuko lo omusajja yafuna omusajja nagwa mu love ate ekyo obusiru Spice akopa Sheebah that's Sheebah is an inspiration to many Sindi akopa Sheebah Spice akopa Sheebah kali Spice anonya Lubuto oba izala kuba yalufuna mbona yazaleko nga Sheebah olwokuba Sheebah yatwaza Lubuto lwabalo why Spice ayito mutwalira mu grade yezo kati Spice fan wa Sheebah
ati bwe temwagala mazima bwento bwenjogera ne muwakana mfundikira nze si competitor Sheebah is far ahead banange mu abantu mwe nabavuganya Sheebah ali wala naye baba Sheebah kye yakuwa temuddamu tanapa wadde 10 ne kidirisa kya nimba okumpa sente kikubira kidirisa va ku deal kubira kidirisa bakyampa wadde 10 kya nimba akankuterekawo muzeeyi tokyate ati buliza ati kojjawo mu ya nimba dirisa nekala amazima ga katonda Sheebah ebyaddala zinjogera mazima kidirisa kya nimba n'okumpa yo babiri nzate bu sente bwembwagazanye kyekyanne kubisisa kankutereko ze nina ku simu ne kirimba kati mbadde mbagamu mu abawala abayimbi abavuganya Sheebah ekisooka alina omutima omulungi Sheebah alina kye bayita hit ekyagana Sheebah okugwanga avudde wa Jeff yatambula ne badirisa abakolanga ebintu wa Jeff kati Spice dano ja kufuna endowooza egamba Sheebah nga waali Sheebah alina tiimu yonna gye yaje ewani otegedde bulungi kakati Spice olunaku lw'oliva ku lwoja nga bafana bwe yakola asobola okuvayo ne tiimu atasobola Spice is not hard working nga Sheebah is a hard working girl kiki kyakulaze nti ali mulaavu n'omuntu namulabye nze mbimanyi Bwino yafuna omusajja n'amusula mulaavu ate abasajja abafere basula abantu mulaavu ate omukazi yenamanizaroje yali amuyita ati amuvudde ndozava yali amanejinga byonna yamanyi oba buzibu ava ku manejinga byonna music na birala yamanyi kakalize kyengamba Spice ngogenda kukola show yo nkyogeredde ku beat nze simala googera sindi namogedde kuna maze googera nze kuvayo nenkuwoninga amanyi baba yakakadde ku mutala ndakakadde kawali kalagula ze bampita mulogo ne siri mulogo kuba ndaba abantu gye babakola ki yebalaga kubanga nayiga public ni ekwaga tayina mugaso nga toyina manager nga toyina promoter public tesobola kwata 10 kikuteekamu era kijjo kolejja kusondayo mutwalo ekoleki kibi nnyo okwechangira ku muntu amanyi dynamics zo kati Spice daye na loje wabanga akwata sente mugura togenda kugora bano twajirwa social media muntu abera mu kiyumba nga yalidde mmere egaze najja nakuwa amagezi nagama Spice vayo ja kubaawo ekyo si kituufu kadi mango yagala okuwangala ku nsi kuno totyanga kuvuma totyanga criticism bagita katya criticism to criticize totyanga criticism bana abakuwaga ku internet bikoma mu commentinga bikoma mu kubuza binvumidde emyaka mingi nensigala nze muwanguzi ompulya bulungi nkugamba sebo mwana isomero kakati Spice we checking sagadde kuleta Bwino wiki ejanja kujja ne Bwino muyina nkusonyiye omusajja yo mumanyi omusajja mumanyi nnyo waawo munyonyo ate abayimbi be Uganda mulekera ogwa mu mukwano olw'okuba ekisajja kigulidde emmotoka baako kikwadde sente esi talenti yo kyabugagga okusinga sente tulina n'abagenda okulonda corporate mu gavumenti yababulirayo bawasambuwasa kakati abayimbi mumanye value yammwe nti okuyimba kuleeta sente nnyingi okusinga gavumenti otegera bulungi nkugamba ekisajja ekyo kigenda okujja okulaba nga looje yatoba dda naawe eno ku zero kadima omuntu nga loyiseeko mu ngalo ze tomunyomanga kadima nze naleeta abayimbi bonna ne bagwa abaasinga kubanga nalina dynamics zaabwe nganze kakati oyo omusajja mujja kubera mu kisenga kuyita baby love nga tamanyi namba ya Sky Soldier looje abeeraawo ompulya bulungi nakubira Bajjo nagamba tukoze tutya omuyimbi waffe tukoze tutya kati gwe ekisajja ajja kudda mulaavu kikunkumulemu abaana uyo okuze ozala abaana basatu ofeedinge kaliya yefe ali n'omuyimbi si kirungi kulaga musajja gwa mulaavu Sheebah ekyamufunyisa omukisa nti abantu bali bamanyi talina musajja kati lwaki Sheebah abantu bamuwagira basanyuka nnyo nga afunye omuki kwa mwamusibangako biri ebyekisiru byammwe byotegedde byesagala kuyisa ku ki kakati lwaki Sheebah kati Spice daye nate tojja kutundanga Sheebah because Sheebah ye twasanyusa nnyo okulabanga ayina omusajja Sheebah tavuganyizika Sheebah she's a class dirisa ya nimba sente mukubi ayizo gamba dirisa ya nimba sente neze bwenjagala nga kadima yagala nkwagale bera n'omutima omulungi kasoma n'omutima obulungi zobo wangu de meme yakati Sheebah yampangula era njagala azaale balongo ate ndangirira olubuto lwa Sheebah genda zaala balongo nze ndi saalo tutandika kukira ku nze ndi saalo ngagenda zaala balongo kankirangire kule bisigenda kuswala Sheebah agenda zaala ku mutima gwo Katonda agenda muwa balongo nze Katonda okumpa abalongo b'emirundi ebiri akebera mutima nze sina mutima kyabalina empozi bababba ozijukiza mu kikazi baba twala dda nenda bakola DNA nga bange bali kula bali kale abasajja bali bankuliza baana nega abasajja bagwa mulaavu kati okuzuti abaana botazaala yo mukazi mama wawe alina omutima omulungi mama wawe oba naye omusajja yamufuna yatomera
age nafune ku bizibu byensi afsiya tugakuebisa tokolimira yakudidde ndigerese banange sinalya ninga tola simula sinalya mugati gwa Sheebah na gumu ne manager we yansubiza yanimba dirisa nkunonja weleza sente dirisa wanimba limbo obuse ne Sheebah mwagala bwagazi sinalya bana abantu balowooza nalya naye kati kankubuuze sindi ekyo gwe nali njagala ku mutima Samo kubire ekikopo wano ebiwagizi bye byampaaki Aneti akutumidde ali UK Aneti naye tampa ssente agenti akwagala nnyo Aneti gyebale Aneti andoba naye gwe beredde nayogera ebyamagezi otera okugera ebyekisirusiru ndinako oli amaliriza eddafida si gwe beredde ne wafango ni eyanvumanga basi kujjukira era muntu weyita beredde nenovaamu ebyamagezi tulage ku bbere tulaba baddene kale nnyabo nayebale naye nze neebuuza bafuutu soja balya mmere ki oba balya mayirungi bakoze ekya obwongo bwawe buli kaseera babulowooza bakuki bo balowooza bwe banayogeranga Museveni avaako baagala nnyo okwogera ebintu ebibasanyusa okitegeera David Lutalo si muyimbi wa Nuupu si muyimbi wa NRM wabula muyimbi waffe abakyala naddala ffe abakyala okitegeera gwe fuutu soja ne woonooyogera si gweyimba kabisi kandagala kagenda okunyingiza David Lutalo okitegeera ati ongamba nti David Lutalo ku nnaku gyempitamu ate ongamba togenda mu David okujjako nnakuyo bafuutu soja batwazeeko emirembe lwaki mubawa amakulu bereddene lwaki mubawa amakulu lwaki temubasiriikirira lwaki mubaddamu bikukwasa obusungu kati kati obusungu obujjawa si memba wa palamenti siki talina kifo mu gavumenti musajja wetu naye ayagala kaseera kaakati mwe kyemulina okukola mugende muwagire Lutalo muve ku bafuutu soja bange ffe tulina omuwagira era bifuutu soja bigende tobavuma ebivumo tebigoba bivumo tuli balokole tovuma bafuutu soja basonyiwa nze siri mulokole naye bifuutu soja babirya emmere oli wa ddiini ki oli Dubai yiri oli wa ddiini ki maama oli South Africa oli wa ddiini ki maama nze ndi mukatuliki owage kusindi ne Sheebah owagirana nze bonna mbawagira kwa bonna banyimbira katonda nabateekako saagala ani webabateekako abiri mpagira Sindi lwaki owagira Sindi Sindi muyimbi era wayimba eddoboozi livaayo wawulidde eddoboozi lya Sheebah erugogo Sheebah entertainer musanyusa Sindi muyimbi vokale lwaki tewamuwagidde Germany bonna nze mbaagala kale webale bereddene addako yokuteesa sebo teesa Anderson kale sebo yes sebo naye kitako mu bwangu nzirayo ku radio yanguwa inako nawitawo ng'ayogera ng'osimanyanga mulumbo yeke yavumye kabaka wano mu Buganda omuntu yenna alumba kabaka aba alumbye Buganda kabaka tagenda vaayo sebo Anderson tokuma muliro abasiraamu bonna tebavumye kabaka mpuliriza nze saagala muntu avuma ddiini ya muntu Anderson saagala muntu avuma ddiini ya muntu wante batyobolerawo ddiini wadde sebo obusiraamu si bwavumye mpuliriza seeke yavumye kabaka si ye mwogezi w'obusiraamu obusiraamu bwine saagala kakati gwavuma abasiraamu oli musiraamu temusirwalira ku bantu bambi munyaga mubeemu amagezi kakati kyagamba abaganda abatunda sokosika kankubuuze omuganda eyatunda Beni Kiwanuka n'aleeta obote abaganda bonna batunda Beni Kiwanuka kosangamu olumulizo ningi abaganda abagala Museveni abeeko sokosirike abaganda abagala twayogera bya kisiru abaganda ffe batunda federo buli muganda yatunda federo toyogeranga nonsense tosobola kuvuma oli kisirusiro nzala kwanga woto nalya mmere oyasamira bwasamiriza buli musiraamu yena yavumya obusiraamu olinga embwa kyonna kiringo nkiregera kuno ebimwa baako ogende ku mannyoko kiza kizunga buzunzi kimasiikire buli musiraamu yavumya obusiraamu olinga amatako nsonyiwa ali nasoma bimpemuza omuntu mwatakinga engayi totakinga busiraamu ku mannyoko mubeemu amagezi mbizimwe nammwe kivudde kutaaba kiva kufuuwa mmindi
Abasiraamu bonna ayima kachuga nnyoko. Ebiganda bisiba biryamu oluko wano. Bampuga mbala basiba batunda struggle. Bampuga abaganda bonna batunda struggle. Kyagulanyi atunda struggle. Ebiganda byatunda Beni Kiwanuka ne bireeta obote. Abaganda bonna batunda Beni Kiwanuka. Obusirusiru wamwe temumundeetanga concept Bajjo nammwe. Temunsinikira gannyo. Kirya n'embizi ekyo kiva kufuuwa taba kyonna kiwunya taba muwulira awunya mu ssimu. Abasiraamu bavudde ne bavumirira Seeka kye yakoze. Basiraamu bonna be bamuvumye ku mannyoko. Kisinika gannyo. Ebintu mwe abatategeera kye mubula nga muli binaku nnyo. Era bannayuganda bwavu obaluma bupangise. Temutegeera entegeera yammwe muli bisiru. Omuntu omu ye yakoze ensobi nga bampuge bakola ensobi. Kyogamba abaganda bonna bakoze ensobi. Ebisirusiru bino. Temuvuma ddiini y'abannammwe olw'okuba Seeka yavumye Kabaka. Nammwe ebiganda mwatunda federo, mwalyamu Kabaka obukwe, mwawangangusa Muteesa, Buganda nasi yawangangusa Muteesa, temutusinikirako gannyo, mbizi mwayima. Mwasaba bwasami, Omuganda bw'akola ensobi, emuvunaanyizibwanga Omuganda. Omusiraamu bw'akola ensobi, emuvunaanyizibwanga Omusiraamu. Temundeekanya ndi mulwadde. Nezi nako agagobereza agasina bagamba sagala bigoberezi bingi nga bisiru njagala abagoberezi babiri nga bagezi mega mube mwa magezi Omuganda omu bw'akola ensobi abansobiye ng'Omuganda Omukatuliki omu bw'akola ensobi abansobiye ng'Omukatuliki mukera kuno kwayo enjala ebaluma mwasama bwasami abasiraamu bonna wabuddeko bamufuti b'abasiraamu nga bavudde bavumye Kabaka wawuliddeko abakulira obusiraamu nga bavumye Kabaka Chimayanje bakivuma Kabaka nga temuvaayo. Kale tugende. Lwaki muvume eddiini z'abannammwe embizimu? Kakana. Mbadde nkuita oteekere. Embizi zino. Masera, abusiraamu bavumye njagala okwebaza ne programu yasigitegedde kandi ziri 17 njagala kusaba ebyumba tutuli kuno bimanyira bumanyizi ez'amakyaga fagona ko olwalimu olwokubanga tukwasaganya ensonga abaganda bange bonna abawuliza njagala kuba tugira abategeeza ngenda kuzomwezi genda kubeera 27 tugenda wali ate bwe biwagizi bya sini bwangwe tuyombe njagala kati kuyomba kati omuzimu gw'okuyomba gulinye kati jingo nyugunya akugambye nti Peter Nicole engeri gye yasumula okuse mulinde agenda kuba ate muzibu nyagera funa